Victory School of Beauty and Hospitality Management ly'ettendekero erikyasinze okubangula abayizi mu misomo egy'emikono. Tusomesa okusala n'okusiba enviiri, ebyokwewunda, okufumba, okuweereza mu mawoteeri, okutimba ku mikolo, okukuga mu busomesa, obwamakanika n'ebirala bingi. Tulina ebisulo eri abava ewala. Tuyambako n'abayizi okubafunira emirimu. Jangu weewandiise kati oleme kufikkira. Tusange Nateete ku bitaala oba kuba ku ssimu noti musanvu noti nnya 293 729 oba noti 755 155 422. Victory School of Beauty and Hospitality Management. Weewala abafere, leka nkwanjuli Ham Connect UG ye kampani egenda okufunira omulimu ebweru w'eggwanga. Tulina emirimu egy'abawala n'abalenzi mu mawanga nga Iraq, Saudi Arabia, Iran, Bahrain, Qatar n'amawanga amalala mangi. Wano ku Ham Connect UG tutunda n'okugula emmotoka ssaako ne airport taxi. Gwe omwana ow'obuwala olina pasipoti oba tolina, jangu ku ofiisi zaffe. Ham Connect UG emirimu gy'abalenzi nagyo tugirina nga ba security guards, ba cleaner, ba housekeeper. Gwe ayagala okumanya ebisingawo tusange ku FB Tower Building ewa Bakuli room number C03 oba tukubire ku namba z'essimu zino noti 757 93 86 61 ne noti 751 55 91 93. Ffe aba Ham Connect UG tutuukiriza ekirooto kyo. Safi Body Care mbaye temumumanyi tubali tulanga mulange. Webale nnyo webale ddala Vegas nno ono content mulala. Is another video. No Ono worries. madamu ali mu kamera. Si yoyo. Si wa bulijjo nna, si wa bulijjo nna. Otegedde. Yeah, man. Safi oli otya? Yogerako nnyo naawe. She's fine. Ndi very fine. Naye tomwogeza nnyo Luganda, eh? Safi tojja tumanyiira yogera Luganda. Naye alusobola olwo luli basic. Aha, oli otya gye ndi ekyakimanyi. Tamanyi nnyo Luganda. So tutuukire nnyo ku nsonga. Tugenda kunyumyamu just ebigambo nga bibiri dakika nga ttaano zokka zokka ze mba mugenda omuwulirizaamu. Nze njagala just kumanya by'okola Safi. Tewali kyamaanyi nnyo kye twetaaga, awo twagala kumanya by'okola. Waliwo kye twali tuwakana wano ne Vegas. Okola akabina, abantu obawa akabina, abantu obawa, ogambye ki ekirala? Abawa amazzi. Abantu obawa amazzi. Gwe bw'oba toyina, owuliriza, Yogera. owuliriza, gwe bw'oba toyina amazzi ng'oyagala amazzi, jangu ewa Safi ajja kukuwa amazzi. Naye simanyi Katonda oba yamuwa ki. Kisenge bino. Simanyi oba Abakyala obakolera ki? Bubina, abagala ofaminga amabeere, abagala okukola ku nsusu. Ofaminga amabeere, what do you mean? Kuguma. Amabeere okubeera nga tutwe. Eryagwa ne tuligumya. Okay. Wadde lyagwa naye ne liguma ng'eryawe n'ennwagi ng'oliraba Abaagala okukola gguma. ku nsusu, abaagala okusala omugejjo, abaagala okugejja, byonna. N'abaami tubakolako. Abaami wa osima Omwami kwa? ng'olina akatundu k'ekyama akatono. Baka Vegas. Kageza. Ng'olina Wamma akabebe baka kuulu. Akabebe kuulu maama. Bakugulaka yagamba bebe kuulu. Tubugeza ng'obwo nze Vegas. Nze wankolako nze Nina nage- kuntya. Okitegeeza ndi ssenga, mbalina okukwata Kimanyi ku sayizi ssenga. eyo ne mpulira. Mbadde nja okukwata ku Obulamu. oyo. Nze wantuusa. Nalina amabeere manene. Okitegeera. Maki maama. Safi. Kati, sooka osirike ompulirize. Nze nga tegedde gaba made. Tusala omugejjo. Tugeza. Omwami ayagala okugejja omubiri gwonna, n'omukyala ayagala okugejja oba okusala omubiri, byonna tubikola. Omwami ayagala okugejja omubiri gwonna. Ati Omubiri size omubiri. Twogera ku maanyi ga kisajja. Byonna eddagala weeriri omwami atayima. Eddagala ly'okuyima. Kuyima is erecting, si kyo? Yes. Byonna byonna ebyo. Ate abasajja bangi balina ebizibu ebyo munnaaye nga babaloga Bagenda mu tebakyasituka. kisaawe n'amalamu essaawa ntono. Aye, kye si ssaawa, eddakiika Round ntono. emu. Lawundi emu yanditutte, Swere. lawundi emu yanditutte ebbanga kisaafi omuntu ng'ali normal. No mu ddakiika 4. Ddakiika 4. Ate ati Normal. Atali normal butikiti. Nkyembuuza kati mmwe abakyala mmwe temuyinaamu period nti kati omukyala naye okukoowa alina kuba essaawa bwe ziti oba ddakiika bwe ziti. Ffenna we tukooyera ffe tulina kyenkye buli bw'omu abalina okukola ki, okunoonya amaanyi ago. Ffe tetukoowa. Kino kino kirudde kimaze mu bbanga ki? Ekyaki eky'okwegadanga. Okuba kwegadanga. Okwegadanga emyaka giweze. Nga weegadanga. Moderator. Modulesita bamuwambye. Safi, kino okimazeemu bbanga ki ekyokukolera Abannayuganda nti ekyokubeera nti abantu bawe obubi nasi kyakwekadanga ekyo kyo simanyi. Giringa 3. Okolera within Uganda oba omuntu waba nga ali bweru? Buli nsi malina osituka negenda nembakolerako mu nsi zaabwe. Buli nsi nkikolako. Kati abaana abali Dubai, abali eyo. Dubai nga Sunday ndi nabo, ku Sunday nga 3. Next month. Week ejja. September. Ogenda kubeera nabo? Ngenda kubeera nabo. Nva Dubai nzira Qatar. Ova Dubai ogenda Qatar? Qatar nsonga za kufuna kabina, nsonga za kisenge, mazzi, kufunza. Tulina akafunza, kafunza mu ddakiika 2. Byonna ebyo tubikola. Afunza ki? Bo bagamba babitegedde Japan. Tufunza wabula omukazi ali olubuto tojja. Tetulina kakufunza. Naye nga nammwe abaami tubakolako. Ate obuwoomi? Abaami tubakoyo tuukeeri. Obuwoomi waliwo akadagala ke nawulira n'akayita Sweden, simanya Sweden. Akola muleke. Kamuwoomya. Alina ne kamugaba bw'akakuwa omusajja wo bw'osanga abadde sitingi nga Jamaalo weekanga by'akola atandika okukuwa muweebwa. Byonna ebyo tulina akageza. Ekijanjaalo, ekigambo ekyo. Ekijanjaalo. Nene naye. Nze ndi ssenga. Ssenga. Ekijanjaalo si enfuli. Enfuli kye ki? Ekigambo kyo kyogerera mu kamera. Abalongo wamma ate agenda wa Nakakande tulina eddagala. Oli ye Vegas. Ssaalongo, nze ndi Ssaalongo. Ate alina nnazaala. Nnyina ne nnazaala. Naye kaffe tusanga wano ewa Bakuli ku bitaala. Bayita ku Ambiance Club bw'ova Kohima Road, oviiramu ku kikubo ekikiira ku Old Kampala. Bw'oba ova mu kibuga bw'otuuka ku bitaala okwata Kiddandankulabye. Soma namba y'essimu yo, essimu. Eri 0703 73 71. Enamba yange eri 0703. Mpola mpola. Eno bizinensi eno abantu abasinga bino ebintu bali bubi, bali bulungi. Enamba yiino. Naye kati ffe bw'otagezesangako oyinza Temuyinama. Ekisookera ddala tubakola asajja otuuka eri n'owoza leero simanyi kimbaddeko. Abaana b'obuwala beefuddeko. Banoonyeza buli kika kya ssenka basobole okweddaabula naye mwotuuka ku musajja nga ssekibotte. Bakojja Otuuka ku musajja tamanyi cuddling. Tamanyi ekyo? Musajja cuddling, tamanyi romance. Cuddling kye ki? Ayagala afubutuke mu kinaabiro. Ffe tuli naawe wano leka tutwalira ku sipiidi nabali. Cuddling kye ki? Cuddling ye romance. Okuromansinga, okwekiisinga bwe bityo. Omuntu kale omukyala okutuuka ku climax, omusajja obute kati Vegas alina akantu katono kalinga naswi ate nga talina maanyi. Vegas talina kasu. Okalaba ku gwo gwetagatta nakuganako naye. Akwate bulungi. Kati naye ng'obikolako era nja kufa. Kati wuliriza kye njogera nti kyokka omubuulire nti okutandika okusembeza omukyala okuyingira mu mukwano aba ng'asobola okuba afuna obwagazi. Omukyala olina omuteekateeka, olina omuteeka. Awo oba ogenda awo. Olina omuteeka, olina omunoonya, musajja temumanyi romance. Temumanyi tegeka abakyala. Bifo ki w'olina okukwata n'omutegeka? Buli mukyala alina ekifo kye ewali ensibuko y'obulamu bw'ensi eno. Ery'essanyu. Abamu balina mu matu, wala mu bigere, wala mu mabeere. Ow'omu bigere yatuleke. Okitegeera. Naye ow'omu matu naye omukwatamu. Naye nga tubakolako Vegas. Abasinga obungi ba mabeere. Lwaki onsubya ssente? Gwe omu ku balina okuba bakasima bange mu nsonga ziri. Okyankolako. Wampa mpozi bbanga ki? Sina kye naakuwadde. Nga kagize? Nyumiza akabisi, waliwo akabisi ke wamuwa. Kali ak'omuyimo. Nali siima. Ne bannaayo. Wamuwa akabisi naye kye kaamukola. Wiiki 2 paka kati nkyayina. Paka kati nkyayina. Paka tolina gw'oyimiramu. Kakola buli wadde olina muntu. Anti oba tolina muntu omulimu gukumalako ekiseera kinene. Okay. Safi nsaba osibule abatulaba. Ah, olwaleero just channel egizeemukko ono omanyi engeri gyali bosi wange client wange ampa ku ssente n'obulango katulina okuteekako Vegas oyo yamutereeza tereeza bakyali bange. Kakole bwoti akantu kaseeyo kiro ssaawa 6 ng'abaana beebase, naye kati YouTube teriko baana kwebaka era bakasanga. Eh, kati Saafi akuleka gwe obadde alina byayogedde awo, naye ye byayogedde, naye kati Saafi abadde akawumbyewumbye bulungi. Okugamba ekijanjaala. Qatar n'ab'e Dubai, ah, bogenda okulaba obabuulire ne products z'otwala bakwesunge waba ab'e Dubai bensi. Ab'e Dubai, products zonna nzireeta, ebya skin, ebya kabina, ebyokugejja, ebyekisenge, issue yonna yonna ey'ekisenge. Olina omwami ali eyo yakufuukira akabebenu, aziina naye tazikuwa, muli mu mukwano naye wambirigo wakusika mukwano, bonna bonna mbulina. Ennaku z'omwezi 3 Dubai ndi nammwe. Bwenva e Dubai nzija Kata. Ate e Europe ogendayo ddi? Sigendayo. Wandigenze n'okola ku ba Mary Flavia Namulindwa, Badonizera bali eyo nabo obufumbo bwatagala. Si kyo wamma Jamal. Oh, ebyo sibimanyi bya Mary Kigambo Flavia. kyosaze kisazisizza jjangu. Nsala omugambo. Kubanga Donizera ye taata ye maama kati olugendo. Simulaba tulaba. Abantu ababale nnyo okulaba Ayagala- Big Brother YouTube channel. Ogimanyi. Ayagala hitinga mu ku simu ye, esimu ye. Eri zero. Esimu mugenda girabawo wansi ngeta. 03 0703 73 73 71 71 67 67 ne 0 7 8 8 6 0 7 8 6 73 73 71 71 67. 6. Aye ne kino kibagambe nti abakyala abaliyo nga tebaasika obayambako okusika. Aha, tukikolerako dda n'omwana omukyala ng'oswalira omwana wo Eh. mutuleetere. Ng'omukyala Oba okola otya? tukusikira ewakaawo kasente kajja kweyongera. Naye bw'ajja wano Beeyi nsaamusaamu. beeyi Eh, nsamusamu. wano wenyini oba mulina gye mubatwala eyo? Wano wenyini wakolera ebintu bye. Wembakolera. Byonna biggwera wano ne woofiisi ye. Sebe Era obeera n'ebigambo ebingi. Eno secretariat. Kuyiga sibirina Vegas yalinga abadde mu- Eno secretariat anti kati ono senga Kati si- muli eyo temwasika mujje abasike. Naye nga zo enfuli zirina mugaso ki gwe azikakaba? Ha, enfuli ffe zitugira bebi, enfuli gireke. Temulina ngeri gye muyinza kwogera mu kigambo ekyo senga. Bwe bataagenda wa Nakakande. Eh, kati nga tewagenda wa Nakakande oŋŋamba ki? Abataakyaba nku. Tewakyaba nku oŋŋamba ki? Bassebo ne bannyabo, katubanjulire Basoneezi Carpet World abasangibwa e Katwe okumpi ne Dayale. Bano bakutuusako kapeti okuva mu mawanga ag'enjawulo, gamba nga Japaani, Amerika, London, Dubayi. Menye ki ndeke ki? Okumanya ebisingawo kubire ku nnamba eno 0779 28 15 78. Ffe banno aba Soneezi Carpet World, ffe tuliko. Bonny Barista Coffee and Cafe Limited yeva abakutte akati mu kukola, okupaakinga n'okusomesa enkola ya kaawa. Tukola kaawa mu bika eby'enjawulo omuli espresso, cappuccino, black coffee ne latte. Tutendeka ate era ne tugaba ne certificate eri abayizi ababa bakuguse mu kukola kaawa mu bika nga V60 coffee, Chemex coffee, Aeropress coffee, siphon coffee, cold brew, drip tower coffee. Tusangibwa Kampala wa Bakuli ku FB Towers Building, omwaliro ogusooka, room number B04, okuliraana amafuta ga Hass. Okumanya ebisingawo 0703 07 43 65 ne 0784 11 27 21, oba tukyalireko ku website yaffe ku www bonibalista com. Bonibalista Coffee, fuel for the day.